Mama jiva. Kale saba nawe jiva. Amanya gafuna. Amanya gaffe nze Nabukenya Christine. Nabukenya Christine. Naye tunagenda gajachuka. Gajachuka laki gachuka. Olw'embeera. Mbeera ki? Embeera. Gye tunagenda mu maaso embeera ojagiraba era ojagira. Kati ntuludda. Ntuludda. Wano tuli Kasenyi. Kasenyi. Omwalo. Ojja mpulira buwulizi. Ngwe wano Kasenyi ku mwalo. Bizibu ki byesinga okusanga eno? Bizibu byensanze byo bingi. Byo bingi okuva mu buto bwange. Tutandike. Nze amanya gange Nabukenya Christine. Weddiranga bye? Weddiranga bye Nsambagale. Ojja otya okutuuka Kasenyi? Nzaalibwa Bugerere Kayunga. Bugerere gy'ova? Ekyalo Kakiika. Kakiika. Omuluka Nakisanja. Egomolola Kayonza. Essaza Bbaale. Naye obulamu bwange obutandika okutegeera bwali buzibu nnyo era buzibu. Kitya? Taata wange yagenda n'awasa maama wange, maama wakubiri. Maama wange yatuzaala abaana baali 3. Maama we ye mukyalo owokubiri wa taata wo? Maama wange azaala omwana ow'okusatu. Nteekako mbu maama wange omukulu ye yamuwa eddagala ng'amujjanjaba ku lubuto omwana oyo ow'okusatu. Era maama wange teyawoza yadde omwezi. Kikutegedde. Maama wazaala omwana ow'okusatu. Omwana ow'okusatu bayegwe? Yasooka nze omusooka. N'addako omulenzi. Kati ow'okusatu. Maama wange we yafiira. Yafa. Maama afudde. Ate awo neezijjanjolekera ennaku. Efaanana ki? Saasomako yadde ogenda mu ssomero. N'erinnya eryange lintawanya okukola ki? Kuwandiika. Naye nze nga taata wange yali akola mu katale. Naye nga taata wange waba takomyewo. Ekyalo nga bw'okimanyi nga tulya ffene tulya buli kimu. Nze ndi mwana ayabbako emmere. Nga lwaki gwemmere? Tebagimpadde. Nga lwaki? Simanyi sikoze emirimu naye ate nga ngikola. Nga tokoze emirimu kyekikumisiza emmere oba kyekikubbisa emmere? Essebo. Era nagibbanga. Nze gw'olaba nakubwa ku miggo. Taata wange akageri we yali akola ne bamugamba omwana bamubonyaabonya, bonna bababonyaabonya. Ate n'agamba omulenzi kaasigalewo, bw'omuwala kola ki? Ogenda okola. Oveeyo kankufunire ntwala. Antwala kusoma. Mbitegedde maze nakuvaayo nga ngenda olw'osuumuka. Awo omukyala yantwala nsomero eyo. Ekyamazima saasoma. Omukyala oli ng'akeera ku makya n'agamba lima, n'ovaayo n'agamba yoza ebintu. Ng'emirimu gy'ewaka gyonna bw'ogimanyi. Mukyala mukulu? Ewaka banziggyeewo olwo. Maama amaze okukola ki? Okufa. Antutte ew'omukyala omulala. Si mukyala we wabula mukwano gwe. Mukwano gwa taata? Otyo. Amanyi ngenda ssomero eyo. Ekyamazima omukyala oli yankuba. Bannange oli omukyala yali akuba. Ng'olakubira ki? Nga newaaba akusaidde olumbino talumala ajja kukuba. Ogenda emugano olwayo ajja kukuba. Juga azaalinga nayikonto. Olwo bantwala sayidi zaawaze eyo Salaama. Era kiri eyo Bugerere. Omukyala oli yankubanga naye nga woova okudda ewaffe. Kiringa okuva wano ne kubayita oba. Naye ng'okuva wano mpaka ali kubayita. Kyonna kibira. Kiki? Naye nga nkiyitamu naye nga mba naakatuuka ewaka. Ng'omukyala nzigira ku mugongo. Ng'agamba omwana tanjagala bwagazinga taata agamba omwana mukole ki? Muzeeyo. Ng'era tuddayo ffenna. We twaddayo. Era omukyala nga y'embeera emu gyakola ki? Gyakwisa. Bannange nabonabona nga sisoma. Omanyi omwana w'omukuba ennyo aguba. Nze natuuka n'enguba. Nga ntuuka ku nnimiro ne neebaka otulo twennyini. Ng'olwo ki ekikubasa? Oba bankuba. Buttu. Otyo. Ne we naalulima ne ndumala oba ne waba nga luba lusigaddeko katono. Nja kukubwa. Kati nga neebaka. Nga neebakawa mu nnimiro. Kati nga ajja kusanga tolumazeewo ng'akukuba nga ataakutuma emugango olina okufumba. Bambi ye kye yankolako kunkuba.
n'emmere yagimpanga sijja kugamba nti teyakola ki teyampa kyakulya yankubanga naye nga ndya nze natuuka nanguba ng'empita gyakuyita ng'omanya nti eno yakunkuba eno yakunkuba eno yaki kati nga mmala nvaayo tukyali mu obuto tosomye oli myaka emeka egyolwo nteeza emyaka 43 omwana omuwala tosomyeko esebo okugamba era saasoma nze n'erinnya eryange sisobola liwandiika naye omukisa mulungi ntambudde ku nsi ate era njagala kuddayo era manyi nja kukola ki nja kuddayo nga mbeera awo nkomawo ewaka olwo ntandise okukulakulamu gyali giwera emyaka 16 nga nfuna omusajja 16 yes wenafumbire ngolwofaaki mbeera ate abaana b'omukyalo munnange sibeera ettawuni 16 oba okuza gijjange ate golabanga wakuze nnyo ate nagina emigozi baziba kukuba nga gikubaliriza okufumbira kangende bankubire mu bufumbo ofunye omusajja atandika atya kwegyo emyaka naye ali muwuka myaka nga aleka naye yali mu 17 18 mwenna tekuli ategeera omufunye twali tutegeera kuba twewasa omufunye enfumbiddwa wenamufumbirwa nafumbirwa 2 njereere omwana wange ne muzaala 2 gumu asooka owokubiri 2 omusajja omu owokusatu 2 omusajja omu owokuna 2 omusajja omu kati mbuuza mwawukana mutya mwawukana mutya sezaala wange afa ne kitange afa ne gujja bagira oba bano abazadde be baatubeererangawo ndika emabega eyo n'ozadde owokubiri owokusatu mubeerawo wa musajja ampasizza yali apangisa oba yaliwe yali yazimba akayumba ke kasubi sente ne zituwulira nga tujja tukola tuli baana tukola tuzimba wako ebbaati ne tugula poloti ne tuzimba waliwo akatawo ne bakayita nakisa ne tudde nakissa kati nzaddeyo abaana abo bana bazadde baffe bonna bafudde embeera esituka etya mbeera weesitukira omusajja awasa kati omusajja mukuwasa ndowooza okutandika ate okubonabona okukulu nikukolaki tandikira ng'olozeemu okubonabona okwokubiri oli kwali biwero nze omusajja oyo bamuyita Robert Kafeera abeera Nakyessa akyaliyo gyali era omwana waffe owokusatu ali omumulina naye natuuka nenkaaba amaziga nenva nokukaaba lwakuba ekifaananyi kiri omwo nze byonna mbadde njagala mbalage guuno tewali jabitra omusajja awasa omukazi weyawasa omukazi nakati bakyali naye wawasa omukazi nazala wange gyalwala sazala wange yasoose okukola ki okufa nazala wange gyakola ki alwala Ssebo Kafeero oyo gwolaba manyi we yaŋŋamba ndoga maama we gwaloga maama we mubadde omwaka ogusoose owebale nnyo nenzalawo abaana bo bonna era namuddamu ekibuuzo ne mugamba mu kifo ky'okuloga mujja wange ndoga ntya maama we era nze natambudde ku basawo ne baŋŋamba gwologa maama ekyamazima agakatonda bulungi ne mukazi wesobola dumuloga nti omuloga ebifaananyi biri munda omwo naye woobirabako okakasa nze nayita mu mbeera omusajja n'ansuula mu nju lwakuba twali tuzimbye ndi n'abaana bange waliwo omusajja yali atuwa amasannyalaze bamuyita kyaja era abeera Nakyessaawo kimanyi bajja kundaba mukulu kyaja oyo nga yatuwa amasannyalaze n'atuuka n'amugamba amasannyalaze gamugjeeko musajja n'agamba lwaki omukazi omukitaku ekyo ng'olita omukazi alina abaana bo n'agamba oba omwagala mutwala ewuwo nze era lwakuba ekyalo kirungi natuuka nga nengenda nensima emimonde gyange oba emiwogo
n'ogifumba n'owa abaana bo naye nga tekuli yadde oba kasudduka oba kaki wabula okujjako ng'obonoze ku ddoodo ng'oyo olwogisimba wa mu nnimiro eyo yali yes mu nnimiro ekakiika olwo tuguze nakyesa tuzimbe n'ogenda n'ogula n'onoga ddoodo n'osima muwogo n'osima lumonde wo n'omulira abaana bo ne bakola ki nebalya n'ekyamazima nze nga sikyalya nze nga sikyakola ki nimpita mu nnaku enyigirizibwa n'engatako ey'omubuto era lumu nagamba naye Katonda yanneerabira lumu nali ŋŋenda omwe munakyessa nga ŋŋenda gwa mu mmotoka wakiri nfe nkole ki nfe nveewo waliwo omukyala yankwata ku mukono n'agamba Mama Katumba tokikola eno embeera ojja giyitamu embeera si yakufa embeera buli omu agiyitamu ne muganda niimwe mwali mubonyebonyeeko nga wembonaabona taata wange tuddeko emabega ng'akyaliwo nali mu bufumbo ndowooza era kyekyampangaaza nga sezaala wange wampa ettooke ng'eryo mangenda ne ŋŋamba taata nno sirinanva taata nagamba goba enkoko eyo otwale okole ki sezaala mpadde ettooke olwo ŋŋenda ewa taata nzaala taata sirinanva naye nga omusajja oli kyeyanteekamu ekyobusiro era tenagumiikiriza tusonde obusente tufune bwe tukola ki tubeere obuki ati nange obwongo ne bukwata ice oli omwami bubeere obulungi nga niwe tufuna mmeka tuzitereke nze nga malina okuba nenga neŋŋamba kitange taata ndi mulwadde naye omusajja talina ssente naye nga tulina kyetugala mpaayo naakuwa notwalira omwami kuba taata wange yatannafa nga ssente ezizo zitereka mu ttooyi agenda naziteeka mu ttooyi bw'ati era kasita olaba ng'akutte waati akakubo ng'omanya agenda kumpa naye omusajja bwe yatuuka okufuna amazima ga Katonda mu yandabye nnyo nakaaba ekyasinga okunkaabya yes abantu bano bava mu bufumbo naye olendera kusikako kyakuluga ate ekyasinga okunnuma yandiŋŋambye endoga mujja wange naye ate ndoge maama amuzaala bannange ekintu ekyo nakatulirwa enkirowoozaako lwakuba namuzaalamu abaana kinnuma ate era kikyannuma nze newemba ŋŋenze eyo kukira avuga booda newemba ŋŋenze ewaffe ebugerere booda yesigituulako ekyo nakirayira olw'obusungu kubanga bannange kyo kyankosa nganze ku saidi yange oba banakiraba bajagamba tekiriimu naye ku lwange kyakola ki kyankosa nnyo nandirozeeko omuntu omulala nga munnange kati nga kwolwo nalina emikwano ate buli wembeera mba n'emikwano simanyi lwaki oba Katonda ekyo yakinteekako kati kwolwo omusajja owange beegata ne muganda we webeegata ne muganda we bamuyita Lukwago bagamba tugenda tutemetema omukazi ono nga maama waffe tannafa esebo mbuuza mpona nti Mama Katonda naye nga tonnafa teweevuma nsi waaliwo omuvubuka musajja bamuyita Seeguyeera abeera Nakyessa kuba n'emboozi bajja giraba abeera Nakyessa ajja ŋŋamba mwannyinaze va mu nnyumba bakuloga kutuuka wa omuzi bandoga kutuuka wa abaana bange mbaleke wano bokka nja fiira ku baana nambuuza wonna oba ofudde abaana bo bajja kujja balambula entaana naye ate woba ovuddewo ojja loota abaana obakulabe namugana eseegu yandeeka sobola kuleka abaana bange mu nnyumba ng'agamba Nabukenya nkugambye kwatako omwana omu yalina emyezi 3 nga ngamba kwata omwana omufuluma naye nga ngamba obwayi kanfulume nga tufuluma nga ngamba tetugenda wala yalina ente ze nga tuddawo effe ebbali w'ente nga ngamba sitamaawo omwana muweeke mubikke yali yeebase zaali ssaawa 8 ogw'ekiro ekyamazima ga Katonda muggulu ndayira sitya Katonda newanzitira wano omusajja owange gwe nazaalamu abo abaana bonna nga ze ne muganda we n'amajambiya
nga balingiza mu kadinisa nga bakoona ku luggi nga luggale ndugaliddemu ebweru era muganda ye n'amugamba oluggi nga balusibidde bweru oye tubukula akadinisa ndaba n'amaaso gange teri akola ki nono mwanyinaze Seebuya naye akola ki alaba tugudde naye kava ati we yamala era mwenyini yabanyiga yangamba sirika tokola ki ng'abagamba abange munoonya ki bamugamba tubale tulina bye tunoonya n'abagamba mwe babbi baakunywa nti tetuli babbi koye nga mulina kiro ssaawa 8 n'amugamba nga mbalaba n'amajambiya asirise ne batambula ne bakola ki ekyamazima sadda waka kugamba nti oba baani era oyo Seebuya waliwo n'omukyala mwerabidde erinnya naye ye mukyala byenga omukulu ne baasonda ne bampa sente ezintwalawa eggaba mwannyinaze ali ggaba kati ŋŋende wa mwannyinaze natuuka eggaba nga buli omu bagamba ndi mulwadde wa siriimu kye nalina ekintu ekyobugaga ekinyirira zaali nviiri zibeera wano ekyabugagga kye nalinako ng'ekinyirira ne batandika omugamba naye ensambu oleese mwanyo kati omulambo tuguzeeyo lwaki tafiiridde eri ntubeera bwe zikola ki kuziika nga bamanyi ndi mulwadde ekyamazima saali mulwadde n'akamu saali mulwadde n'akamu nga tubeera eggaba eyo kati omusajja yeesoma waliwo omuvubuka yafa ku kyalo baamutana busse tugenda okuziika bambi mwannyinaze yalabirira omwana wange nagenda wa myezi 3 omuvubuka yagenda okufa nga wa mwaka 10 n'emyezi emeka tugenda okuziika omanyi we yagamba oba ku kyalo omukazi muteekamu ssente yanoba bulungi tulabulaba omwana wange wanyirira ekyamazima oli yakingamba obusungu nabuno bwonkwata omwana ne muleka era namutwala ku mulyango gwa mukazi we ne mumuleka awo naye era bagamba woba tonnafa teweevuma nsi omwana wange oyo ow'emyezi 3 yali mulenzi mbongo omukyala amufulumya ebweru n'asola ebweru waliwo akakyala ekakiikaawo kalugwala bakasikamanye linnya nga ke kamugjawo ne kakola ki naye ng'omwana ssaawa 5 ali bweru bamusibiddeyo omulenzi olw'okuba akyakola talina nabudde bubuuza mwana ono omutaala omukyala awoza abaana abalenzi bajja kumutwalako amaka bajja kumukijja ewaka omukyala oyo bannange kati mulamu wange omu nankubira essimu bamuyita Kabugo nagamba naye mulamu omwana we agenda kufa lwaki tonona mwana wo okumanya nali nkoye namugamba oba afaafa njazaala omulala kati kyali kisusse mbukyatwala wiiki ezo ndiggaba waliwo omukyala n'omwami babeera kakiika omwami oyo bamuyita Muzeeyikaliisa omusajja oyo yandiridde omwana simanyi kyendimuwa paka ne kati paka nakati yamulina kati omwana n'emyaka 11 omwana yamulina kati mbungo omuzeeyi oyo asaba omwana nze ndi eri simanyi kiri eno mbungo omukyala amugamba era mutwala mulambo gunaawona omwana ow'ewaka ogwo omulambo gunaawona kati ng'omukyala oyo muyita maama ng'amutamu ng'amugamba kagulu kangutwale gufiire ewange oba bagamba nti nze amusse kanyende mutte bambi balina ente balunda buli kisolo bakirina omwana atandika okunywa amata wayita mbu omwaka gumu omukyala mbu ng'agendayo ng'agamba omwana mwamuteeka ku nte ennamba naye mbu tebaamuddamu era nga wayitawo emyezi nga ddayo bannange omwana mwamuteeka ku nte ennamba tagenda kwabika omwana yafaanana ati anyirira omwana yanyirira atunulirako ng'ageza okufa obufi nga tekakyali kali akalambo ke yagamba kagenda kufa naye kyeneebaliza Katonda mpise mu mbeera yonna naye ate nankumira abaana bange nga balamu ekyo nkyebaliza Katonda mbadde eggaba eyo mpambanye mwannyinaze nankolerako omudala gw'okusiika ebyennyanja
binema nga simanyi we basiika byennyanja ntokosa bitokose ne bimentukira mu ki mu fulampeni nangamba teekako muwogo ekyamazima ebyennyanja byannema siika nenavaayo nengenda ewa muganda wange abeera Namatogonya era Bugerere nalwawo banne muganda wange yankuuma omanyi tubeera n'eŋŋanda naye nze nebandaba ku TV baganda bange bonna ne bannyinaze waliwo mwannyinaze ali awo gayaaza naye yo sinnatuukayo nga mbeere wa muganda wange Namatogonya omukyalo oyo yankuuma omukyalo oyo yandabirira nze gyanfunayo olubuto olw'omuntu omulala ku baana bali abano nyongeddeko olubuto olulala muganda wange yandabirira ku lubuto yandabira yadde okumeekaanya era niwe twali tugende tugasa okuzaala ye yamperekera nambeererawo ye yambeererawo omukyala yandabirira omukyala yankuuma omukyala yandiisa mpaka we nazaala olwo maze okuzaala omwana akuze omwana mmulekawo ngenda Ekiyindi era Bugerere Kiyindi kiri ludda wa Mwalo waliyo bakojja bange ngenda Ekiyindi natandika siika muwogo olwo bategeera otya mbu bakojja abo bali Kiyindi olwo bategeera otya mbu bakojja abo bali Kiyindi maama yakuleka abakulagiridde mu gye bali abo bakojja baana bakojja wange bakojja bange nali mbamanyi naye abo baana bakojja wange mba mbayita kojja ngenda Ekiyindi mbeere wa kojja omu era naye ampangira ekyokukola ntandika osiika muwogo maze ozaala omwana mulese wa mukulu wange ntandika osiika muwogo nsiika muwogo Ekiyindi eyo akazinga bakayita bukwaya oba Ekiyindi n'osomoka bambi yo saayisibwa bubi kuba nali nsula wa muganda wange kojja wange nga bali awo nga niwoba ogenda kukola ensobi akugambye tetulikola ki tolaba nedda lumu naye mbuulirirwa ate nenkola ki owulira njagala nnyo ebintu by'omupiira mu ddalu lino lumu saamugamba tugenda ku mupiira nebba tulinya eryato tugenda ku kizinga ekirala amadda twali twedimye lwaki mwedima empewo yaliko naye ekintu ekyo kyayisa bubi kojja wange nange nalaba nga muyisiza si bulungi naye ng'afuba okubuuliriza omupiira guli ludda wanaakubeerako tolina gyokola ki kyolinakola kirala tolina gyolaga kati nva Ekiyindi nzirayo wa muganda wange oli kubanga nze ntambudde mu baganda bange kati mmanyi ayinza okunyamba mu kizibu manyi atasobola kunyamba manyi nti newaaba alina ssente mmeka tasobola kumpa yadde 10 ne mmanyi ate ono newaaba alinamu emitwalo 2 oba nusu 10 ampaako 5 nasigaza 5 muganda wange oyo yambeererawo alinga era muganda wange wa wano ali awo mukasenyeera kati nga sinnatuuka kujja wano waliwo kizibe wange omwana wa ssenga wange ampangira ngenda mu Omaani ebweru anna balinnyako n'ennyonyi ogambye nze bingi gambye bingi ate tukyatoba ate nkyakugamba kati ate awo amanya ne gakyuka Omaani ofuse musiraamu nze nabukeera Nuriyat ne passport era kyekiriko ngenda mu Omaani bambi mu Omaani temwampisa bubi omukyalo oli yanjagala famire yali nnene nnyo kuba abakozi Abannayuganda twaliwo 2 nze ne Salima waliwo Abanigeria 2 Abandioziya 2 Abafilipino 2
Ababangladesh abo be basajja abaafumba abo bonna baali bakozi ng'oyogera nabo batya kuba tewasoma oyose n'okagera oyose n'okaleeta Abanigeria ba luzungu nnyo ate ekyomukisa omulungi Abawarabu tebamanyi luzungu kati banna abakozi bannange ono Salima gwe nkunulirizaako Munnayuganda yeyogeranga nabo nanvuunuliranga aye nengenda nga mpiikingamu mpola Oluwarabu nga ndupiikingamu mpola mumanyi we natuusa ekiseera nakomamu mu COVID wakubiri nenkomawo kale era nga woobeereyo sente zoonooneka bakugamba kino bakugamba ate oba ozifuna bakubikira owafudde yatakwatako tuweereze zino olaba ki naye kati wodda ogamba nali nkola biki sente zo tolabawo eziri tolabawo ekyomukisa omulungi waliwo mwanyinaze yangulyako puloti kumeka era okumanya omusajja we twakyankalana n'omwana owa puloti gye twali tuguze yagitunda n'agulya mukazi we ne bazimba neŋŋamba soke kati waliwo omulamu wange yaŋŋamba muwaabire genda mufida ne muŋŋamba mulankubuulire nina emikono gyange gino twabikola naye kitegeeza nti alina emikono egikola ki egikola ebirala ne mugamba kati nkakaasa ngenda gula era nagula epuloti meka emu nenjiwa omwana wange omukulu ne mugamba noono omuto wanaakula muzimbaawo teri kutunda wolaba ng'okooyeewo ng'awawo wanolekerawo munno neyange endala gyeri mu kyalo lwakuba okuzimba kukyakola ki kyagaanyi kati nvaayo namala ebbanga lya mwaka oba gumu nzire Saudi ekyamazima tulaba nakati njagala okudda okukola naye oli waŋŋamba Saudi sigenda nakola emyezi gyali 7 naye nga sirya mmere ngolo ki ekigaana nga togamba wali olabirwa bulungi eri Oman nvuddeyo olwo wavaayo Oman nenvaayo ate ninnya ebute ennyonyi ennyonyi wagifula kagaali nedda taata siwekiri nga nzire Saudi mwanyinaze Saudi omukazi teyankola wabula kye nakolanga nabbanga amagi ate nga lwoga byangamanya teri kadaama yes bwe kali naye teri kadaama ali Saudi nga bamumemere natabba ekyo tekiyeta kulimba ng'asobola fuluma ne famire n'agenda ne balya n'akomawo lwagambye nti kufumba jjukira era nze nakyewuunya waliwo ennalaga ng'agula kiro emu ey'omuceere naye esagundi mu maani gye nasookera nga busawo buli awo ate bambi Ababangladesh bali abaafumbanga nga basooka kuyita bakozi buli omu asenneka emmere ebukulaki ng'oyambuka waggulu ng'olya naye omukyalo ono nga waba aguza kiro y'omuceere twaliwo abantu 8 nga bamala kulya weggwawo nga woowulya wakugamba tikalaasi kiba kiwedde nga nziba amagi ago n'obumonde obwawo n'ofumba obumonde nga 4 n'ofumbirako amagi 2 n'olya oba si ekyo n'avaawo n'okola mangu sipiidi n'okanda eŋŋano n'ogira obundaazi n'obusiika n'obuyingiza mu lw'omulyo n'obulya ekyeggulo era ekyamazima saamalako e Saudi saamalako ajja aleeta embeera ey'okunkuba omukyalo yesu omuntu omukulu kuvuddeko yasooka nankuba olusooka jjukira oba oli mu ensi ziri oluusi oba olina wifi oba wifi jja neiba gyobba ewaka we bagikumira nze yanyima wifi ye naye nga nkozesa ya neiba ye tebagiteeka mu password mulimu ezitabeeramu password nezijja buzi omukyala yasooka nankuba omulundi ogusooka nenkubirako bannange ne baŋŋamba muviire mu buntu agenda kafuula akati
akamanyiro ankuba ogwokubiri mudaluli enina nga mugamba mama akuba ogwokusatu ng'aluleeta agamba mukimuli mu Luganda mu Luganda batamanyi mama ala jibi wali oyinza oluwala ng'aluleeta nga nange ntwala nga ndumuwa kati nga nze ate obwongo kye bumpa okimanyi ajeyo wali emundu akole ki akube ofe nga sirina kirala kyendowooza njagala kufa jibi teyankuba teyakola kiwe namukuba oluyo olwasooka yakola bukozi wati simu tewayita dakiika ziwera 5 omanye omuntu assa omuntu kale ate abasirikale bwe bajja era nange nenzira mu ttooyi ne mbagamba bannange emponyi sigenda kufa mbadde manyiyo abagenda kunsiba naye abasirikale ke bazze ate senga baali bantu balala nga bambadde makaazu era nali wakufa naye basirikale be bajja tutuuka ku poliisi bambuuza okyayagala kukola konze nedda konze akuwadde engoyi zo zonna boogera mu Luwarabu konze azimpadde oluwulira nga bangamba okyayagala okukola konze koba oyagala kukola ki konze anago Uganda sogolo konze nedda jibi sogolo ngende enkola awalala konze la ekitegeeza jibi sogolo genda okola awalala konze nda nedda ngenda wa Uganda nga bantu basooka kunteeka ku poliisi bwe bateeka ku poliisi kati nga boosi wange ajja waliwo wifi nga ngamba Nuru soli ana go ana shogolo ana jibi flusi ana ziada konzella mbo tugende nkwongeremu sente ngenda kuwa sente nyingi kati nga message wano ziyika nga bangamba woddirayo yagenda kuwa omutwe owedde nga mugamba siddayo nkooyo okukola nga bangamba okooye mwanyina ze baleeta emmotoka gye bantwaliramu naye ng'owulya bulizi nga mugudde mu kannya tolaba gy'olaga tolaba gy'ova tolaba mu mbiriizi naye ng'otudde muli waliwo ekkomera lye twatuukirako eddala era waliwo omuwalabu naye ne bamwongeramu nga bamusibye enjegere ng'ayika n'omusaayi bamusibye enjegere ku mikono ne ku bigere ne tugenda waliwo awe mugambye esaasoma simanyi baatutwala sayidi wa nga batuteekaawo nalinamu 10 ezo ezeeri gye mitwalo 5 egyawa liyalo yajagundo Oman eno bakwata ezerabidde kati nga abasirikale bambuuza olinamu sente waliwo abawala Bannayuganda nga bakola bati banyigira eriiso waliwo obunusu bwe nalina nga mbagamba abo buno bwe ninawo nga bangamba ayambuka nabo nga mbuuza omusirikale andeese mu motoka wano ndi seefu ng'agamba yes seefu konze kale ng'ekimotoka kyongereyo abasibe abalala nze nga bandekaawo era mwalimu abasibe ab'enjawulo buli nsi kale yalimu kuba nali naakamalawo wiiki emu waliwo wano Abannakenya bateesiza tutoloke mu kkomera lye batusibiddemu era omukyala yali atoloka waati yasirituka n'agwa omugongo ne gumenyeka naye ng'era bwali busiru mbuuza olwati ekkomera lye Saudi nze mwe najja n'omubiri nakomawo ngeze nga buli omu aŋŋamba nnimba kuba bwe twagenda nabo guno gwakuna bakoma omu guno omwaka